alinde chitanda tuka na awa wedi mwamanyi gabi kusobete muliriza Luka 12 anamuenda najja kusula muliro kunsi ubanga gwaka nchaya garaji kekasera tungire mwamanyi sesamu no musumba Victor Francis Mutawe esaweno kuchikumi musambu Soul FM. We wawo tuze na te tuongere mwamanyi na walinde chitana tuka mukama chiku kwa se uliotia umunuja tuliriza. Kula msiza kuona usinziro kutuliriza. Amanya nzo musumba Victor Francis Mutawe na mazedo kukarina mza soti akasera kakusesa. Wona wali abali kuchena msamba kutuenze tano, abali kuchikumbiri kutuenze mkaga, abali kuchikumu msambeno kasangwa u, abali kuchikumbiri kutuenze mkaga iri mbali paka mkenya, abali kuchena mtano embalala, abali kusoti media apu mwena wali ngu uli kudobo zidino akasera kekano kakusesa amanya nzo musimba Victor Francis Mutawe wanike mikono jyo tumwebaze mukama atuwade chisa sitani ageza ako naga ndika ndabe lero baka na yogera agenu kula bango cha yogera naga kandabe lero baka na atunda agenu kula bango atunda na ageza naga ndika ndabe lero baka na avayo mureba no mwana agenu kula bango vudeno hei neka ageza ako naga ndika katulabe obe nyumba yote waji mugobe agenu kula bango zimbi yu Sitani ageza kuna kandabe katika mubuze za taxi agenu kurabanga orese kanamba wanike mikono tata twaga lokuba zakatonda fumwesigwa urechi sache chenji uramanye ga manji urechi sache chitajiru kukawe bale tukoba zakatonda fumwesigwa webale mukama twaga ratengo twagaliza webale mukama tukuru bulunje chane guru tukoba zakurabami webale kuraba chala webale kurabana webale kuremini nkoba zuraba uliriza bonna abatava kusote mukama webale katonda fumwesigwa yemuse Mwebaze, mwagame mwakama webare Webare urebi gambe birunji mwakama biemplida Kudobazi nirubram Webare katona fumwesigwa Webare mwakama atuagara Webare mwakama afayu Webare mwakama akulibechisa Mwakama guatare meriwa Orikatonda atukoro birunji Emisana nechiro Orikatonda atuetero kuterera Netutula netuliranga tusanyuse kubanga Tulinoyo mwizebi ntubina Tulinoyo akora kubiona Tulinabiona mubiona mufi Webare katono mwesigwa Katonda iblimisa kani akubo Yegwe katonda weka Ba katona abalala bonabi bifana yi negwe katonda abakatonda webale mwakama asanyusa abaloke nabatere barakuri katonda ayamba abatonda abakuru katonda akora abali Uganda nabali mitara mayanjo no bakorera nko bazza mwakama okozo obujuri zibunji ne mukasera kanunga tusesa mwakama inagwo yamba oinagwo tasa mwakama oino mulwade gonya oina ine banja gotasa oina le mukomera gosumurura olinagwo abakastoma abateta nakora ko mukasera kanunga tusesa oinagwo somweso obuzibu muri nyireso mana katono mna Mkweba za mwakama, webali kuraba saja na bakazi Aba itaba nawe mkasera kukusesa Aba recording na basharinga Na akafuna na akawareza mune Mwakama tetu kuganya kuzikira Tuzakubu za mwakama, tusesa mkuro mkazo yu Tusesa mkuro msajo yu Tusesa mkuro minimu Yamba katono mwesigwa, tusesa mwakama Obeko chokora mwakama, eri mwanyi na zoyu Eri mwagana ngoe mwakama Yamba batarika yamba, tasa batarika tasa Ori katonda, watu gamba tukuita Mwakama nutu itaba, watu gamba tukunonya Mwakama tukuraba Watu kama tukuita Mwakama angu tuitaba Sebo katono mwesigwa Ndete nsonga zonda Ezaba gana maeneba njinazi Ezurude banga angatizina kuribu wako Ziteka masogo mwakama Ozikore kukati Mwini njireso wana katono mna Obanga umana umuntu Ateka faira au mukasero Na agama ntidero Nyenda kwa lakufaira zinuzimareo Na awe mwakama Faira zaba ntu mwakama Ezaba ganda bai mwakama Ezaba njinazi mwakama Ezibade zudo kuribu wako Mwakama Nsabo zukuruko mnyere mwakama Omukazi mukoreko omusajja omukoreko muyambe munyera mukama mwanyina zemu shedobozi akadachika kano kokose bulunji yogera kone katonda waliwo farojo ateka maso ga mukama bujukiza katonda bible yatugamba muisaya nkaga mbiri unyoro mukaga nono musambu nti abajukiza ba mukama tetumula era tetumuganya kumula okutuka raninyoza na atufule tendo bonsi bako mukama cho mujukiza faire eri jijukize mukama jiwateka maso ge jijukize katonda mujukize mukama faire ye yensonga yo obange misango jitwalibwa mu koti ne baleta fairo ne basoma musango ne gusalibwa nawe jukiza makama ku nsonga eri waliwo fairo yeri jijukize katonda mugambe mwakama fairo yange yo kuzimba fairo yange yo kuzara fairo yange mwakama yo kwevuga fairo yange yo kuona bizimba fairo yange yo kusasira bana mange fizi je fairo jiteke maso ga mwakama basebe ne banyero akasera akakuteka fairo mu maso ga mwakama zijukido musajja
yatasa kabaka omusajja atasa kabaka namuwonya okufa mukama abantu nabamwerabira nebiro byatuka babirega manti kabaka nebaka nabulu otulo yagenda mbulio tuone tumubula natakula natakula mbitebe ibo kujukiza nasana kanti ne omusajja ono yatasa kabaka omusayi gobete modokai yakore bwachi ngatwali chamukolerwa nawe mukama nsaba akwate kufairiro obo bade werabirwa faire veyo munyereso mana katono munam yogera kone katonda kufairo yeri mukama jijeo ajukome munyere makama fairo yekomeo munyereso mana katono munam saba mukwano gwange manyina zekora katonda kufairo yeri yogera kone katonda oteko kudibam oteko kolebako fairo jisikeyo munyereso mana katono munam fairo janjogerako yeye nsonga yo jiwateka maso ga makama mugambe kabaka bakabaka fairo yangeri mukama tenda bakolebwako tenvudenzi ya makama nenkujukiza munyereso mana katono munam tata kabaka bakabaka waruwa bakaza bagamante mukama omusajja andekera abana ne mukama fairo najiteka masogo tata kabaka bakabaka onzijukira mukama bakojokira mukama waruwa banezi fairo mukama tata kabaka bakabaka wabagara butuze nkwegeride mukama fairo yo katono mwesigwa esikibweyo omukazi afuna butuze bwe munyereso mana katono munam nkwegeride mukama abagara butuze mukama fairo esikibweyo abagara kuone misai bakukebera bakusango rimu akauka akepatitis akaleta slim orina pressure oine bizimba report yona fairo chona chechiri jiteka masoga makama akasera kajisika jiteka masoga katonda yogera kuone makama mukwano saba akasera kajiteka masoga makama fairo tojigaya liria yogera kuone katonda mugambe makama zikizikane musumba mutawe nangu wado fairo yange janateka masoga makama nsabe korebweko nkwegeride makama fairo yomu kazuyo fairo musajia makama mukwano toga yara akasera sika kusaga togali la fairo abalala bazikwata ne bazitera kabuteresi ne mukama fetu gamba tumujukizenga yisanka gambiri oromukaga no romusanvu mukwano mujukize mukama kunsonga yeri ku fairo yeri obachi choba chichi jukiza katonda abajukiza ba mukama tetusobola kumula tetumuganya kumula imuse mikono jo bobo sobola imirira tujukize katonda mwesuga fairo te kokorebwako olwalero fairo etoko korebwako munyereso mana katonda munam ataka tono mwesigwa warombo kaza kugamba fairo yeyo mukama ekorebwe ko menyera mukama olwalero mukazo mujukire omusajja mujukire mukama kora ku fairo ye abagama nti mukama etakaranga bali kumpanya banzi betakaryange mukama fairo yange abamu fairo yenyini eri mukoti oyino musango mukoti bakuwabira oba uwaba olwalero mukama akora ku fairo zona ezali za tulibwako ezali za kwekaba oline chundu chononya bakubuzabuza oline chundu cheba saba fairo bajibuza echo mukama chingira munyereso mana katono munam fairo zona ezali za kwekaba mukama zikukunura azijeo gogobade ba mavisa fairo mukama jijeo ajiteka kumeza kansa nagano jitunam kansa nagano jitunam arabengo sana visa munyereso mana katono munam imuse mikono jo katono mwesugwa sabo abasajja nabakazi mukama bateka masogara chikeno abale yugana mukama abale mitana mayanja waruwaga manti mukama nange waru fairo yange ko nkwegeride mukama obingire mukatono mwesugwa buliwe ngenda bambuza busa buliwe ngenda bangamba kino bangamba kiri bangamba leta bino byonna nabireta ne mukama tewali kitambula munyereso mwana katono mwana katono mwesugwa sibo abasajja abombaleta abakazi abombaleta manyina zo muleta mukorere ku nsonga ye munyereso mwana katono mwana omukwaso obujulizo mukazi oyo omukwaso obujulizo musajja oyo omunyambe munyera mukama wanike mikono jo bulunji mugambe katono mwesugwa ensonga yange eno nange zikizane musumba mutawe ato wagama mchitabo cha matayo esura 18 ure 19 wagama nti abantu babiri oba basatu bebana bizigayane basaba ensonga naje bana saba onajwe na nujukorako mukama kula ku nsonga yange munyereso mana katono munam ojikore ku mukama nange nakuwe obujulizi nasanyu kama kama ngo jikoze ku munyera Yesu webale katono mwesigwa mwebaze mukama chukorako mwebaze katona chukorako mwebaze kabaka bakabaka mwebaze mukama fe Yesu mwebaze mukama mwebaza atajurukuka munyereso mana katono munam twebaza mukama kubanga mununji akasera ka kusesa eyo bajiita phase 1 ya kusesa kwata bible yo tugeze mu phase 2 kankweru nyiri ne runa barum mukama agena kukola bulunji gena nanga mitabo cha zaburi esule ne yokubiri psalms chapter 2 gena nanga mu zaburi esule ya kubiri nkweru nyiri ne runa barum mukama agena kukola bulunji boberanga ne mukama
Odanga mama inogumu mekubanga abalalabo nabasoboro kuvamu basoboro kwefulira neye Katonda tasobora ate ya kuzara olina kitaawo musoma mutawe tata wange yafanze nifuzi okay ayinza okuba yafa ne waliwo kitaawo atafa ono gwe nkuletedde olwaleero ate alina ekisuubizo kino okyetaaga Zaburi 2 Psalms chapter 2 I'm going to read from verse 7 and 8 Zaburi 2 oniulomu 7 olomu 8 version enda zigamba ekiragiro ndi kibulira nene gamba bweti nja kulangira ekiragiro kya Mukama Mukama yangamba nti gwoli mwana wange leero nkuzadde onsabenze nange ndi kwa mawanga okubera busikabu nenkomeza ensi okubera matwarego kakati Mukama kitaawo gwe ngamba yakugamba nti omusabe ye obadoga nosabiriza ono nosabiriza oli nosabono nosabori abantu baleke nabo bayina ebizibu byabwe kati saba Katonda kitaawo w'omuguru agenda kuwa yagamba nti onsabenze Psalms chapter 2 verse 7 and 8 agamba nti ask of me and I'll give you bo saba Katonda akuwa bosaba omuntu asoka nanti naye bwe namwata asinge nangane ha nandi badde mwana eruli ha kugamba ebibuzo bibeera bingi asoka naye tolola na abula kuteeka mu test tube akebere obadala you deserve to be given naye Katonda agaye nti osabenze nange ndikuwa tagambye nti onsabenze nange ndikumma tagambye nti onsabenze natuza olukiiko ne mbuuza obadala ogwana okuweebwa tagambye nti onsabenze ndabe obadala you qualify onsabenze nange ndikuwa amawanga okubeera obusikaabo n'enkomerero z'ensi okubeera amatwale go kati amawanga kitegeeza nti akuwadde kyonna kye weetaaga mu nsi yonna bw'agamba ku mawanga ategeeza gwe ali e Bungereza ali e China ali e Dubai ali wa bw'oba eyo gye wagenda ngaoyagalayo kye weetaaga kyonna oba butuuzi oba ki amawanga gonna gali omu waliwo n'omunango oga nti nyina omusajja wagwanga bwe litali mu ofiisi anyimye signature kati n'amawanga gali omu oba mukazi obaani weetaaga nchanga ajirina wagwanga egwanga lyonna erya buli ngeri kati tugenda agamba Katonda atugamba mawango gatwa agamba oyo akweche weetaaga musumba nagenda n'olinanyima kati ku luno ogendayo yakumalulinga tonategeera kati bw'omaze okutegeera amazima ddayo nga kitaawo amaze okuwa amawanga egendangonga nti eggwanga gwe eggwanga baalikumpadde gwe eggwanga gwe olina okumpa kye neetaaga wanika emikono gyo mu bbanga katono mwesigwa ssebo ekigambo nkibulidde abaganda bange ne bannyinaze Mukama era kati kaseera kano eddakiika eno tulina kye tukusaba waliwo omukazi ngaina kyakusaba waliwo omusajja alina kyakusaba agamba nti Mukama kino nkyetaaga amawanga wagampa okubeera busika bwange n'enkomero z'ensi okubeera matwale gange Mukama nyina kye nkusaba saba Katonda kye weetaaga saba kitaawo kye weetaaga yogerako ne Mukama basaba ne bannyabo mumwa gwalina si gwa decoration tebaagukuba kulya buli mmere yogerako ne Katonda omusabe kye weetaaga oyagala ki kisabe Katonda oyagala ki kyogereko ne Katonda yogerako ne Mukama saba kye weetaaga mu nnyina Yesu yogerako kye weetaaga mu nnyina Yesu mugambe kabaka akukolere b'ekisa akuwa ekyo kye weetaaga akuwa obujulizi obwo akuwa omukisa ogwo akole ku nsonga eyo akuwa obugabirizi obwo asasulire abaana bo akuzimire ennyumba akugabirire mu nnyina ya Mukama akuzimire ekizimbe naawe wuunye aleete matidiozi mu linnya lya Yesu omwana Katonda omulamu akuwa bakasitoma gw'abadde tanatundako Mukama akuleebe ekisa bakasitoma bayikaawo naawe wuunye ndeeta abasuubuzi Mukama ndeeta abavuga zitipa ndeeta abavuga zitakisi Mukama ababeera ku bodaboda baleeta abavuga zitureera ndeeta Mukama basi abali mu ofiisi Mukama bateeka masogo taata waliwo n'abali mu butale waliwo abali Mukama Katonda ffe waka nga bakolera waka baleeta masogo Mukama abali mitana manyanja ekyo kyennyini kye weetaaga obanga omuntu we yennyini yakwefulira afuula obugere mwateesa bwe mwateesa n'amaana akwefulira abamu n'essente zo wazimuwa n'amaana azikyankalanya kati saba Katonda akuwe atabikyankalanya saba Katonda akuwe basemere bannyabo nyina amawulire amalungi abantu babeera n'ebizibu naye Katonda talina bizibu osobola mu ekintu kyo n'akuba amawulire nga ha nafuna obuzibu ate byababe biti Katonda tali bwatyo kwata n'ebintu oyimuse yimuse essimu yo passport yo vision book yo plan yo yimuse bena teeka waguru budget mulinyere soma na Katonda omunamu Katonda mwesigwa gabirira abasajja n'abakazi Mukama
abeta ago bugabirizi mukasera kana ko kusesa bagabirire mukama nzijukude nabagana bange nebanyina semukama abagura poti zabwe nezikoma mukubo ozimare mukama nabatandiko kuzima nezikoma mukubo bazisembe zigwe muri nyereso mana katonu muna warona abali kubitanda kati ngebiru etanso kubera likiriza barekeda okwera likiriza burwade bera likira biru usaba mukama obonyi obaje kubitanda nabachara abatuso kuzara ngembuto ziseko bazare muri nyereya Yesu naye atanarufuna ngane yakiriza katonda okulufuna naye alutore muri nyereya Yesu usaba mukama kwango obujulizi era gwagama nti mbutora butore muri nyereya Yesu agaro koko kadamu ebigambo bino gamanti ya Yesu olwalero nze nzikiriza Yesu abere murokozi wange era mukama obulamu bwange yenze yogera manyago agange Victor Francis Mutawe gamanti olwalero ndokose muri nyereya Yesu twebaza mukama katorokose nonye kanisa abarokorere bagamanti olokose nkwaneza kwa usopra kukana nandi era nyina maulira amalonji tikatofuse mwana saba chonacho wetaga mukama agena kuwa Israeli mukama ajwa mukisa Uganda mukama ajwa mukisa naye mukama akuwa bujulizi mukama akore burungi muri nyereya Yesu. Sesamu olwaleero akomyawo tudingana olundi.